genda kubeera ku Freedom City. Yes, yabadde ambuza wasitotya gwe atuddawo ayimiridde afuluma atambula akomyewo no yagenda okukola mwena muli baffe alina omulimu n'atagulina omunene omutono tubaagala era nga tubasabira ebiganye bitambule yenze ddala namala w'embwa muzukulu wa mutasingwa era nga ndi mumbeja mu kika ekyo ate ndi mwogezi wa kika ekyo side eno waliwo GS musanso okulaba all the way from Sekamuli era nga MP to be buuza ku bantu bo munaye baba bakulinze. Okimanyi essomero ly'e Sekamuli naligulira pass Piero E. Bagamba gulira abana 27 bali mu 37. Naligulira pass Piero E abaana basome basobole okukola obulungi ebigezo. Kati simanyi bali abatafuna ani yabagulira. Kati ntegeka kugulira be Masunkwe. Masunkwe primary school esomero masomero genda someramu. Ewaffe. Kakati ne weewuunya omuntu yava emitiyana tomulyanga yennyenya nti baaba emitiyana abagulire ku pass Piero E. Twala omukisa guno bagulire bakulaba ku NSSF golina asobola okweteekako nakuza omwezi 28 mwezi gwa mwenda omwaka 2022 olunaku lwakusatu twongera okubabuuzaako ne tubasaasira ebizibu ebitali bimu abalwadde tubasaasira abafiirwa kitalo nnyo abafunye ebirungi tusanyukira wamu nammwe kubanga Mukama mulungi ekiseera kyonna era Mberaze. Asante hene otomfuosei nana tutu the second zo bene magulu nyondo chuchwe mpologoma msota lukoma nantawetwa sebufu bango natsalimdo wa mumbwa neutralizer equalizer sanitizer mwongedeke ddala lya jiki wakati jiki yali yes nti banaye kati nabakola jiki kati ate bayola nesungo lunaku Ssaabasajja Kabaka loli sima zijeko mu lubiri kuletere ku makula tulisanyuka atuzze kinde na kigaana kubanga nagamba we mbangende embuga siraba mbwa we kwataganira na Lugave bina bikabi ya Buganda kubanga embwa bwerengera Olugave rugoba erebe yagala dduluma kakati enkolagana eririddawa embwa nawe eri muganda wange naye nga tugamba Bukede family gesegenda kubeera Luweero ewammwe ekasana mu televo enaku z'omwezi nga 22 Oktoba twogerera kakatukunga abekikyusa Kamira Kalagala Zero ne Dr. Robert Sebunya Presidential Advisor Senior tukubuzako ne Hajara Fati Luwaga wamu ne Haji Musa Senabulya wali ku Kaleerwe Mitex tubagala nyanya ya mukolo gwange aitibwa Charles Semakula munanga akole mu Home Connect wa Lugave ya yatanso mugambye ogenda kuwasa meeting zatanze Dr. wetuli atujja kubeera ngana wotubeera omunaye ebanga lyonna nabira wonna abali side eyo Medi Kambugu oli mu Western Uganda bangambye koli tukubuzizako omukyala aitibwa Wanyana Joyce Erungujja bangambye nawe koli waliwo Diwata Fred Nabitende nawe ejo tulabira Nabitende wabeddira ki simanyi nabitende aliganga jatulabira tubabuzako bantu baffe nga tubagala olo Jime side zewe bajja kugawucho banayo lyotya nabire kikosi kyonna bawala abasavinga Jime yabula Jime mwali mabega kawo yafiranya zalawe nga kibi dola wanji waliwo ekyalo bakita Nawanyago kiri mu district ye Kamuli kifuuse kyabafere kigambibwa nti abantu bebanyaga oba be babba bajja Kampala bagenda ne bakulimba mbu bayina dola waliwo omukadde ayina mutabani we yali mu UN yafa namulekera ekibokisi kya dola akati dola ezo tebalina tebalina kye bamanyi mbu bambala ebigoyegoye nga beefulidde abo mu kyalo naye nga bafere omuvubuka oyo bamuyita Brian Sekamanya avuga boda ali Kiruddu bamufeze milioni 4 okuva e Kampala bamuferedde Nawanyago naye nga kigambibwa bambi ne piki yagisinzeeyo mama nerenda baba sente ne zigenda yazze wano kubukedde mpa wano ogende mukubanga bana abantu batulema polisi kakati wano wetusinziira ne tugamba nti kati bo bwe ba police post yalemwe ya Wanyago Nawanyago ndowooza amagye gayingirewo kubanga mama omwana katalina mundu yakola atya newuunya ku byalo tubeerako ne ba Diso, Giso, Iso, Piso. Okitegeera? Tulina aba crime intelligence. Abantu babeera batya ku kyalo ne bafera abantu omu ku omu nga abantu bane bitongole bitunula. Ate nga bavubuka talina na mundu. Mbu babba milioni 10 ne bakuba milioni 2, milioni 7, milioni 5 Nawanyago. So nolwekyo ndowooza tusaba afande ddamulira si wa crime intelligence ensonga eno yo jingire mu director okulango yamba abantu kati omwana wuyu yazze nga gamba nze bannaye ababukedde sina nawe enva wano ndagewa piki nagisingayo si yange sente bazaagala
sente bazibbye kyekyo nno yoyo mubuuka abasecurity tubawa nnyo tips kyemulina kyemutugamba tebazigoberera oluusi tubawa ebintu wano bannange kale katugereko ne bannaffe counseling egenderi bannaffe abali mu mbeera ekumazeemu amaanyi sente tewali boda bagitwala kakakioski kawali okolamu bigenzi byonna tewali oluusi ettaka abaana bakufeera kati bagala na basi nawe muli njagala okuzzaamu essuubi nti nno ensi kupambana kyokka ate ensi erimu ebizibu bingi njogera bagamba nti mwesigame nnyo ku bantu bammwe abafamire mubeere nga ttiimu ayi tosirikira kizibu abalabese naye ng'ekizibu kye kisobola okuggwawo ate ebintu bitwala akaseera leero waliwo ali obulungi mu 2022 gwoyinza okubaga gwomu bagenda okuba bulungi mu 2023 kwata mpola bamukakamu ate musabe ne mukama naye temwejjaako famire oba kwejjako bantu bammwe babaagala babeereddewo eganda wakiso bweri ekkanisa esussizza amaloboozi n'ebidongo waliwo omukyala yankubidde essimu n'aga Kigobero nalunda enkoko z'amagi zaagaana okubiika lwakuwoggana tezisobola n'agamba nema ne poliisi ey'obutonde yambe ku kkanisa erinnya balituwadde naye ndowooza ye ekkanisa yeetegedde so nolwekyo ndowooza egganda eri gganda yabalokole so nolwekyo mbumususiza nnyo amaloboozi kiro misana enkoko za neiba zaganye okubiika mulowooze ku bantu abala bali mu bizinesi ze mutaliimu kyekitegeeza owa kkanisa kola n'oli naye muleka akole munno gangu si ku lw'ebusaabala eriyo ekisulo ky'ekisomero ekikuta omuliro ebintu by'abayizi ne bijja naye nga kibi nnyo kibi ddala ate ne poliisi emukono ekyakunya abawala oba banneekolera jange oba linnya kyawo banneekolera jange bana wantone abagambibwa okuba nti balina omuntu gwe bakubidde mu kafo akamu akasanyukirwamu n'afa naye nga poliisi ekyabakunya okubuliza kukyagenda mu maaso muli mutya bannaffe mwena nga naye buli mukyala wabeera mu kizibu basemaka buli mukyala wabeera mu kizibu ate kati gwe naawe okaaba bukaabi luli essimu ye baagibba nadda ng'akaaba naawe n'okaaba kati yali badde amugumya okumuwa amaanyi ate gwe osinga ogamumalamu kubanga ku ssimu omukyala okuwa omulanga ate naawe n'otandikirawo ate bana kukaaba kw'omusajja ate nako kuzibu kubanga abakyala bakaabako ate oba banyumisanyumisaamu akaloboozi kaabwe kaaba naye kati ffe tomanya eriyo akaaba nga kugata omufaako naye ate eriyo akaaba nawe n'oggwamu amaanyi katugende mu ssaala essaala kegende eri abasajja ng'embeera ekunyize katonda omusaba wakiri ofuuka omukazi bukubanga ye olw'olumu bamuwaayo mbu omutwalo muganda wange totawaana ekiri eno totawaana era gumireeyo ekiri mu bakazi malayika zikukkeko omanye nti buli omu waali walabira enjuba neki n'omwezi kubanga ne bwesiimisambu babawa oyinza okenda okwekanga ebizibu byabwe tosobola nabyetikka aseka ne bamuwa omutwalo naddayo eka tewali manda mataba gayiise kape gayiye omukozi yagenze ebintu ng'aye agwa n'eddalu omwana ali mu temperature bwe bityo eyakazi tebikoma uba dola bannaye ensi eno naye kale twongere okuguma obulamu bwe butyo ekyoyitamu leero kiyigireko omulala ate owulirenku muno engeri gy'asobola okiyitamu naye waaba akifunye mugende mu maaso temutya bweti yakubagana na bizibu atalina bizibu kitegeeza tolina buvunanyizibwa talina buvunanyizibwa kyogereko nga wogambye muli mutya abantu yonna gye muli nga landiroodi waakedde kuwamba fridge ate mbaddimu amata g'omwana enva ezasuzemu ekiro byonna bibadde bigenda kukola ate mu kyemisana musajja agenze nabyo talina kisa maama mulimu abatalina wakiro kanjemu amatangazze mulimu abatalina kisa mbwe etteeka limulagira bandaye kabulinga netteeka etteeka ligamba owamba bw'abaganya okusasula ne weesasula nankankona ku basajja nga buli wakusaba sente ezawaka maama nantuma omugambo olina obusente bwosuubira eriyo abakula batyo mwaka ku mwaka bwe bakusaba ekintu awaka ninde mune sente zensuubira nina obusente bwensuubira kusanga mukaaga nyinza okuba nga oba lwaki abantu bakebera ku mukono wadde tekuli ssaawa olugira saamusanvu nja kuba nfunye sente nakuba nakubwati oba ani yekireeta ekyo ku mukono tekuli ssaawa naye olugira luti kiki ku ssaawa 9 n'ekitundu okwera ku mukyala Grace Nattobe yakuweereza essaawa katudde ali Sweden